Eh, maama mbadde sikulabye. Ngenda waka. Woba ogenda wammwe nayita mu luggya lwange. Wano oyitawo wammwe. Ati wano wali ekkubo erintuuse waka. Ekkubo linayita mu luggya lwange. Kyusa dda gy'ova va mu luggya lwange. Empalana emujjudde. Empalana ya kitaawo. Konna konna empalana yakanywa kayimpawala lwa mpalana. Konna mu maaso kabutuse lwa mpalana. N'empale kambadde za mpalana n'agagatto ga mpalana. Ne, ne maama nze siri mu mpalana zammwe. Tompitayo bya nnyabo byo. Woba toli mu mpalana ki ekikuyisiza wano eno okubegaabega? Kubanga oyagala omanya kye tukola okizzeeyo mwongere otuwalana. Naye kati onvumira ki? Nakuvumyeko. Kyusa odde gy'ova. Toddamu kulinnyira luggya lwaffe ajja azunza empalana yiye ne kitaawe we. Kajja kabegaabega kaagala omanya bye tukola kaddeyo kwongere otuwalana. Nkugambye dda gy'ova. Tawulira oyagala kundaba mu kawumbi. Kalaba oba ebigatto by'empalana n'agapale g'empalana. Toddanga ewaffe mu luggya lwaffe. Empalana ezimujjudde. Kwata sente zo. Oh, katulabe zimala. Okay, Betty. Webale kusasula. Kati mpa bba wange tugende. Nkyakubanja. Omanja ki? Ezasindika nga tozitaddeko. Ziba mmeka? Tozimanyi ezisindika. Luba 1000. Lwange? Lw'oyagala. Lumpe. Okay. Mpozi sente zange zimaze bbanga ki? Myezi 3. 3. Nze nasoma bizinesi. Sente ezo singa zibadde zisulwa zabadde zinkolera amagoba ga sente mmeka? Ogenda kusasula amagoba sente ezo zandikoze emitwalo eki? Naye musajja ggwe mazima ddala muli oyagala ki? Mba tokimanyi Betty, ba muntu mukulu, njagala ggwe. Muganda wange Tata Shakuru. Wanzisewo. Ne bw'olaba nzise ebikkowe bino. Kuwulira. Nina obuzibu, nina kye mpitamu. Buzibu ki? Bammanja. Bakubanja. Kintu kintuddemu. Naye mbadde nsaba. Gwe neighbor wange, gwe nasigaza naye nkolagana wekka omu bw'ati. Mbadde nkusaba. Bw'oba ng'olinawo ku ssente, ompoleyo miliyoni emu emitwalo 90. Nsooke nsasule abakazi bano mbategule baveewo. Mu nnaku si nnyingi, ngenda kunoonya ssente zino nzikuddize. Nyamba. Muganda wange nga sirina ssente. Mu butuufu sirina ssente. Butuufu sirina ssente. Simanyi na kyakwogera. Muganda wange kinnumye nnyo obutakuyamba n'okusinga ggwe obulumi bw'owulira okuba nti tusobodde funa buyambi kuva gye ndi. Kinnumye nnyo. Muganda wange simanyi kye nzizaako. Buli lwe mpulira abaseka mba ndowooza basekerera nze. Ng'olabye naye nga muganda wange kyo kinnumye nnyo. Kaakati ekyenjagala obategeeza kiri nti Taata Shakuru naye atuguddeko olutalo. Kaakati nange njagala mbategeeze mbayise kutongoza mpalana ku Taata Shakuru tumuwalane. Ky'ogamba Taata Shakuru yeegasse ku mukazi we Mama Shakuru batuwalane? Musanze wali ssebo n'akangaze omutwe gulinga ogw'ekonkome naye mbw akangaze kati tumuwalane. Taata, Taata Shakuru tugenda muwalana tutya? Kale laba obusiru. Ekyo kibuuzo n'abaki ekyo? Abantu be tuzze tuwalana tubadde tubawalana tutya? Magezi. Emyaka gye tuwalanidde abantu ky'ogamba tofunanga experience? Tonafuna bumanyirivu. Maama ne taata temunyooma, obumanyirivu ne experience byo mbirina. Naye nze mbadde ndowooza oba ku mulundi guno tukyuse kakodyo ke tukozesa. Obukodyo bwe tuzze tukozesa mu kuwalana abantu bukya kukola bulungi. Tiwali kakodyo nakamu kagudde butaka. Kati tiwali nsonga lwaki tubukyusa. Kale Magezi ondeetera okwejjusa olunaku lwe nakutuma Magezi. Tumuwalane. Bambi kulikayo mu kkomera. Webale kunsabira. Naye luli wajja mu kkomera wali ayagala kuŋŋamba ki? Taata yali akizudde nga ndi lubuto. Nangoba awaka. Ee, kati obeerawa? Anti namala kugamba Kyaku ne mmuwaayo nti ye nnannyini lubuto n'alyoka anzikiriza okudda awaka. Natalia. Wangi? Ky'ogamba olubuto lwa Kyaku? Nedda olubuto ddo olulwo. Kati olubuto lulwo nga lwange, lwaki ate taata wamugamba nti olubuto lwa Kyaku? Taata mba mugamba nti gwe nnannyini lubuto. Oh! Yali ajja kutta oba okukusiba okusinziira ku mpalana eri wakati w'amaka gaffe n'agammwe. Kati oba mpalana oba kunzita oba kunsiba, nze olubuto olwange ndwagala. Dickson. Wangi? Weewaddeyo ngambe taata amazima. Nze ndi mwetegefu okwewaayo nunule omusaayi gwange. Owaayi, nakulinze eggulo ombulire ku byavudde mu basirikale saakulabye. Omusirikale yansobedde yantabudde omutwe. Agamba mbu atubanja ssente ze tuzimuteeremu amagoba. Ssente ki? Bulijjo atubanja? Bulijjo tatubanja, naye agamba ebbanga ly'omaze mu kkomera emmere gy'obadde olya obadde olya ku ssente ze, ayagala ssente ze tuzimuteeremu n'amagoba. Owaayi, mbadde mmanyi ffe abasibe emmere gye tulya tulya ku mmere ya gavumenti. Simanyi. Kati olwo amagoba ayagala ga ssente mmeka? Simanyi. Naye omanyi, sooka ogendeyo omubuuze tumanyi ssente mmeka z'ayagala. Kale. Okay, yanguwa. Magezi! Magezi! Muko, mazima ddala mulemedde ku mpalana. Mutuuse n'okugoba Natalia ewaka olw'okuba mukitegedde nti ali lubuto lwange. Dickson, nagaana okumanyira ng'ompita mukoowo kyokka ng'oli mwavu. Gwe ani yakugamba nti nze kubeera omwavu kiremesa okubeera mukodomi wo? Kyenzudde towulira, kati ngenda tandikako kuba bukubi olyoke omanye nti siri mukoowo. Okuggyako okusibuuka empisa. Kati gwe odde kunze okuba nze mukodomi wo. Kati gwe kwamu akafaananyi. Natalia n'akizuula nti waze kunze mukodomi wo n'okuba nze sweetheart we. Oza kiyinza muyisa kitya? N'ebyokugwana byo ddamu. Naye gwe Dickson, weyita ki? Weyita ki? Magezi ki? Osiba n'entumbwe. Magezi ki? Magezi ki? Muko. Terera wansi. Sigawo, sigawo ki? Sebo, kwata amagoba ago gaago. Ssente badde ozireese 5,000. Okay, Betty. Webale kusasula. Naye muli olowooza ssente ze sirina oba ssente zirina, naye kyenjagala kyakusukka ku ssente. Oyagala ki? Lwaki weerabira mangu? Sirina kye neerabidde. Wantuma obusente bwo mbuleese mpa bba wange, nze njagala kugenda. Becky tonsesa. Naye lwaki tokwatibwa bbawo ekisa? Nkifunye ensonga lwaki nkuleetedde ssente. Omanyi gwosibye bbawo mukomera. Ntya. Beera wa kisa. Osaasire bbaawo ave wano. Nze ne bwe guba mulundi ogwo olunaku olwo nze mba maze osanyuka. Bbaawo mukuteere agende eka. Ssebo mukulu tekisoboka. Ekyo nkiddamu nti tekigenda kusoboka. Awo weerimbi. Okay. Sawuli yako. Bw'oba togira bbaawo ajja kugira abeera mukomera. Kakati Kyako tagenda kuva mukomera okuggyako nga maze tuwa ssente. Ate nga nsuubira okumuggyamu ssente nnyingi eziwera. So kakati kye njagala tukole, njagala tuteese twetegeke. Bw'atuwa ssente ezo, kiki kye tugenda okukola mu ssente ezo? Ne bannaye mwami Gatonyi, essente sooka olinda azituwe tulyoke tuzipulaaningire. Eyo nsobi. Okulinda omala okufuna ssente bw'omala mbu onoonye ekyokukola kibi, kubanga bazikuwa tuwetegese ekivaamu n'ozikozesa mu makubo agatagenda kukola ki kuyamba. Kati olwo tuzikozesa eki? Anti kakati ffe tuli bantu bampalana, abatuwalana bangi nnyo, si kyekyo? Kale twetaaga obukuumi, ate obukuumi obwo tulina obuteekamu ssente nnyingi, owulira? So kakati ze kyenteesa tufune embwa eyakula neewola nga nnene nga yonna eringa mpologoma, okiraba? Okwo tugateko ashikaali ow'emmundu so si ow'akasaali, okiraba? Kakati ow'empalana yenna bw'ajja wano embwa ejja kumutwala emisinde. Oyo anaaba ayise ku mbwa n'ajja wano ng'ashikaali amusonseka essasi mu kabina, tulyoke tulabe ate gye banaatandikira otuwalana. Nze ebyo sikkiriziganyiza nabyo. Embwa teekole? Tekijja kukola. Kati olwo kiki ekigenda okukola? Kubanga labayo oli asobola okujja n'ennyama oba ebyennyanja n'abiwa embwa, olwo neepaala n'oyo, okiraba? Nayingira. Omulaba aba ayingira neyeegazaanya. Asikaali ono asobola okusumagira otule tumutwala, omulabe n'ayitawo neyeegazaanya. Kakati olwo obukuumi bwe tugenda okwesiga tugenda bujjawo? Twezimbireko ekikomera olunene, tulizimbise 99 waggulu w'ekikomera, tusseeyo waya z'amasannyalaze ng'omuntu yenna yenna omulaba eyeepanka okujja okwetantala ekikomera kyaffe ng'amasannyalaze gamukuba bipapa. Ekyo kijja kukola. Oteeseza era ekyo kati gwe kyekikufuula ow'enjawulo ku bakyala be ku kyampisi kuno, kubanga ekikomera tekigenda kusumagira, tekisobola kutulyamu lukwe wadde okukitega obutwa. Okiraba? Amasanyalaze swiki eri eno ffe tunasula omulengera na bulengezi tuli ku kikomera nti kwali akutteko ng'onasula nga kiwedde. Kakati omanyi kanzije nze omanyi saagala nnyo kulwawo, kyekinfuula gatonya. Otonya we batakusuubirira. Mwami Gatonya kale. Natalia, Kizude okyalina enkolagana ne Dickson? Ye ate ani yabikugambye? Nze Magezi, omwana omulenzi omusika wa Gatonya, sigenda kukkiriza kumenya amateeka ga taata ag'okuwalana famire ya Njuba. Mmwe mukole buli kye muwulira nti mukyagala, naye kye muba bumanya nti nze sigenda kwawukana na Dickson. Kati lino tteeka nenziramu okukiwunyiriza oba okukiwulira nti okyakolagana ne Dickson, ngenda kukuba bukubi. Nkuba? Ate gwe munnaffe omukubi w'essaza, tandikirawo nkube, ki ky'olinda? Ate nkukube nkusanze naye, mbabula nze kugambe nenziramu basanga babiri, ngenda kukuba olyoke omanye nti nze musika wa Gatonya. Naye Magezi, kirabika empalana eri ennene eri wakati wa famire yaffe n'eyaba Dickson tekumala. Kati oyagala creatingawo mpalana nto wakati wange naawe, naye waalibadde mugezi nnyo nonneesonyiwa. Agwe alina okuneegendeza kuba nze nkuba. Kati lino ekiddako ggwe. Nsaba onfunyira nze tommanyiira. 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 Tolina by'oyinza kuntiisatiisa. Kale. Philip, nze omusajja nnemye okumanya ky'ayagala. Muwadde ssente naye alaga nti akyagala obeere mu kkomera. Kati kiki ky'ayagala? Mbu ayagala marriage certificate. Kati tugenda gijja? Ndowooza era tugifune. Kati tugifune, tunagifuna tutya nga nze nkyali mu kkomera? Kati awo nange simanyi, nkoze ekisoboka kyonna naye binnemeredde. Kati osazeewo ndeke mu kkomera? Kati oyagala nkole ki? Kola buli kyonna ekisoboka olabe ng'onzija mu kkomera. Kiki ky'otegeeza ekisoboka kyonna? Nkole kyonna ekisoboka, ki ky'otegeeza? Ekyo kye njagala ozuule ekisoboka osobola okunjija mu kkomera. Lwaki tokwatibwa bbawo ekisa? Nkifunye ensonga lwaki nkuleetedde ssente. Beera wa kisa, osaasire bbaawo ave wano. Nze ne lukuba mulundi ogwo olunaku olwo Nze mba maze osanyuka bawo omukuteere agenda eka. Betty. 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 Wanje. Kiki? Tewali. Bwana Kyako, Mzee Gatonya ekimumpisiza musobole okulaba butya muvunjavunja ensonga mugeremu ng'abasajja. Bwekyo kisooka ensonga tezimali wabweru wa kkooti, kubanga ekisooka muli bantu bawamu, muli ba ku kyalo kimu, tomanya leero nze oba mu buzibu naye ate ekyo nja kumwetaaga. Kale nze bwetyo mbadde nsaba oba waliwo obusobozi bw'okuteesa mukkaanye ensonga tezimali wabweru wa kkooti. Ofiisi okusaba ko nkuganye, sisobola kuteesa n'ono. Ate ku lwaki? Gwe wali olabye ddi Katonda nga tudde ku mmeeza emu ne Sitaani nga bateesa? Ekyo ekintu ekyo ofiisa nkikubuuza nnyo. Ekyo okola kikyamu okwogeraganya ku Katonda, kuba gwe toli Katonda, oli muntu. N'olwekyo nkusaba busabi, olabye tuyinza okuvulunga ensonga zino tuzitetenkanye, muteese ensonga tezagenda mu kkooti, ebintu biyinza okuwanvuwa. Onkase bukasi lwa butaagala kunyiiza, naye nze ekyo si kyekibadde, si kwe kubadde okwagala kwange. Naye kale kanteese naye mubuwaze kubanga onkase bukasi. Gwe oteesa otya? Nze mbadde nsaba kunsonyiwa kuba si nze yawa muwala wo olubuto. Ekyo si kye kindeese. Ekyo sizze kunoonya ani yafunyisa muwala wange olubuto. Ekyo kyaggwa kubanga namukwata mulina ali ku poliisi. Nze yogera kintu kirala naye ebyo byaggwa toddamu kubyogera ebyo. Mbadde nsaba tuteese. Nga nze nteesa naawe? Eggwe. Kaakati olaba ofiisa, nze bwe mba wakuteesa naye kale, kubanga nze era natandise dda omulimu ogw'okubala ebintu bye nsaasaanyiza ku mwana wange oyo okuva lwe yazaalibwa. Okuva maama we lwe yafuna olubuto bwe papa obuyembe obuto bwe yalyanga ne ntandika okubala. Antenatal care charges zonna ne nzibala ziri wano. Bwa ez'okumuzaalisa zonna ze nasasula mu ddwaliro nga bamuzadde zonna nzitaddeko. Ate bw'amala omuzaala ne bangamba omanyi omukazi yeetaaga okuwuuta ebyenda. Omukazi namupikka ebyenda n'awuuta ebyenda ssente zonna nzitaddeko wano. Okiraba? Wayita ewiiki emu omukazi nga talina mabeere ne bagamba aa kakati olina kumugulira ntula. Ekitamu ky'entula kibeere ku kyoto nga tekikalira. Ne mpika omukazi entula n'awuuta entula mpaka lwe yafuna amabeere. Ssente zonna nzitekola ki? Nzeetaaga ku ez'okugula pampa, ez'okugula obuve akaveera byonna nabibaze biri wano, gloves byonna biri wano. Bw'amala omuzaala n'ebyenda bye namugulira okuwuuta afune amabeere byonna nabibaze biri kuno. Byonna ssente zeetaaga, school fees omwana mutaddemu ssente okuva lwe yazaalibwa mpaka okutuuka olwaleero. Mwana yakabanga ekiro nga maama we asula atudde, kati ng'etala esula eyaka parafiini, ssente zange zonna olina okuzinziriza zonna nzigase wano. So kati ebintu ebitonotono bye nzijukidde byonna, obujjanja buli kimu kyonna nga nkijjukidde, ebitonotono bye nzijukiddeko mbigasse nakagatta miliyoni 12. So kaakati bwe mba wakuteesa naawe kwata obukadde 12, kubanga kati bwe naakabala naakabala obukadde 12, kati kwata obukadde 12 obumpe wano nze nkusonyiwa ove mukomera. Bwana Kyako, nze mbadde nkuwera amagezi osasule mangu mene 12 ezo nga mukyali, oba omusajja ayinza okujjukira ekipya ate n'agattako ku ssente ezo. Nzijjukidde ne za pads. Engeri gyali omwana omuwala mugulira pads ezo mbadde sinaziteekako, mpa peni nziteekeko za pads. Okuva ebyo ojja biteeka oluvannyuma kino. Kale. Afande, miliyoni 12 nga nnyingi sizirina. Toli mu kuteesa nange, teesa n'omukulu ono taata w'omwana. Nze Kiki? miliyoni 12 sizirina. Olina meka? Nja kufunirayo miliyoni nga 5. Kunfunirayo miliyoni nga 5? Ssebo. Ezo zifunire nnyoko. Omwana wange Natalia gogerageranya ne miliyoni 5. Kyogamba okuva lwe natandika olabirira omwana oyo nakamuteekamu miliyoni 5 zokka ze nakamuteekamu. Gwe mwavu tolina ssente nga wepankapankira ku muwala wange. Komaniina. Kati nze mbeera wano mbu nteesa n'omuntu gw'ati atalina ssente omwavu. Lunkupe mbu nteesa naawe. Beera ng'oteesa naawe atalina sente oli mwavu olunkupe. Kati bwana Kyako, mukulu omulabye yekandazi bwekandazi, kireka nti ensonga y'okuteesezebwa kkooti ereka ngezeemu omukosi.